Asubire muli bulungi nga bulijjo Senga Shifra. Senga Shifra wamwe mbanyiriza nnyo ku YouTube channel yange. Woba oli mupya tukwebaza okujja tujoininga era nkusaba subscribing osobole okumanya biki by'oyinza okukozesa ng'oli waka okwetaasako embeera ezimu eziba zikalubye. Mu bulamu tulina embeera ezitutabukako ng'olaba kisusse ng'olaba kiyitiridde. Naye mu vidiyo eno nzize ngenda kwogera ku baana ab'obuwala. Abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi kuba ensangi zino ffenna tulina omukka ogutusukkako. Naye nga sinaba kugenda wala njagala tuyige engeri gy'oyinza okukozesaamu enniimu. Nniimu, lemon, ogikozesa otya? Enniimu eno erina emigaso mingi. Nabagamba enniimu ekomyawo omwagalwa. Enniimu eyamba okwenazaako ebisiraani. Enniimu eyamba okwejjako ekyo kyonna kye baba bakusindikidde nga kikulemeseza ogenda mu maaso. Nabagamba nze bino ebintu mbikozesa ewange. Nze nkozesa era sirina mu bino mbungenze mu ssabo biki nedda. Nkozesa ebintu byanga Katonda ye mukulembeze mu byonna. Naye oba toli mukkiriza njagala osooke okakanye otuuze nniya mu lusiraamu nga bwe tugamba olyoke okozese ebintu bino. Twagala nnyo omuntu alina okukkiriza mukitegeera ng'olina okukkiriza n'olyoka omanya nti enniimu eno esobola okuzza omwagalwawo. Enniimu esobola okuggyako ekisiraani kye baba bakutaddeko. Enniimu eno twogera zino ennimi olulimi lutonzi tugenda ne twogera n'osimattuka ekintu n'okyogera munno ne kimuyisa bubi mu future. Okozesa otya enniimu? Naye olwayo tugenda kutunulira enniimu eno. Enniimu eno okwejjako olusu. Woba omaze okunaaba gwe wenna ali abavubuka tosanga n'abantu abakulu nga balina olusu. Omuntu n'akuyitako ng'awunya bubi n'ogamba ki kino? Mukitegeera? Naye kati enniimu eno gikwate. Funa enniimu ng'eri fresh eya green nga tenaba kwengera nnyo kuba eno yange tenaba kwengera nnyo. Kirabika mugiraba. Gisalemu wakati. Wamaze gisalamu wakati omaze okunaaba bulungi nkusaba kwate enniimu eno tandika okweyisaako mu nkwawazo. Yisaamu supu oli agende muli eri munda kuddamu kulira kikuunyako. Ogenda gikozesa jjukira enniimu eno woba olina enkwawazo nga zaddugala enniimu ezo erongoosa enkwawa ezo. Okitegeera? Nniimu lighteninga emaking enkwawazo okubanga ziri light nga zitangaala ne ziva mu kala ya bbulaaka ne zidda mu kutangaala nga zirabibwako nga ziragibwa mu bantu. Tulekeraawo tambula mu bantu. Abaana ab'obuwala twagala nnyo buno obuntu obusala. N'osala wenna akantu nga kakuyita nga wenna oyagala olage nti olinawo naye nga mukwano ekiri wali nga bayita abajulizi ab'ennamugongo. So mbaagala nnyo naye yiga okozesa enniimu eno. Enniimu egenda kuggyako olusu mu lunaku lumu mu ddakiika z'ogenda ogikozesaamu. Togenda kuddamu kuwunya naye era tekikugaana. At least woba ogikozeseza buli mu wiiki gikozeseemu ennaku nga 2 okumala omwezi mulamba. Togenda kuddamu kufuna kizibu ekyo. Era togenda kuddamu kubonaabona na lusu woba olaba nti eddagala erimu likulemye kuba erimu ojja kwetaaga oddinoonya ate simanyi bombo simanyi libeerawa endagala sizirabako. Mukwano kozesa enniimu. Genda ogula enniimu ya nusu 5 ebibiri osobola ofuna enniimu. Ebibiri ebi tebisobola kubula buli wiiki enusu 4. Buli mu wiiki okolemu at least emirundi gyo 2. Buli mu wiiki ennusu zo 4. Mukwano okwejjako ekizibu ky'olina. Lekera ogendayo omwami ye boyfriend agenda okwagala okuwunyako wali mukwano nga wenna nga totudde. Enniimu kyekirungo ekiri mu nniimu. Mbaagala nnyo. Sigadde nga Senga Shifra mbaagala nnyo. Mwebale nnyo.